omwami ono gwe ngenda okuteerako oli waddembe okusharinga obubaka nga bwabukuweereza. Ate era teweerabira okulayikinga vidiyo eno kubanga buli gy'onaakoma okugirayikinga gy'ejja okukoma okweyongerayo mu bantu ab'enjawulo ku mikutu egy'enjawulo nga mw'otadde Facebook, YouTube, Twitter, Instagram n'emikutu emirala gyonna. Oyinza okuba obadde weebuuza lwaki bino byonna bituuseewo mu kaseera kano? Lwaki e China n'amawanga amalala ago ag'abazungu essaawa ya leero bali mu kusosola baddugavu? Lwaki ensi kati essaawa ya leero buli omu alwana ku lulwe? Omwami ono kaakuwe ensonga lwaki bino byonna bituuseewo mu kaseera kano. Njagala okwebaza Katonda olw'amakya gaalyo bampita omusumba Gava Samuel okuva ku Shining Star Prayer Center e Mutundwe. Amakya gaalyo nina amawulire amalungi agafa mu kamwa ka Katonda, mu kamwa ka Mukama waffe Yesu. Zibadde essaawa 9 ez'enkya ya leero n'ankyalira okuŋŋamba kiki ekigenda okuddako. N'aŋŋamba nti abantu bange tebakitegedde, tebamanyi kigenda maaso, naye ndi mu kkubo nzija mangu. N'aŋŋamba kola kyonna kyekisoboka, kyonna kyekitwala okulaba nti ekkanisa yange yeeteekateeka ku lw'okujja kwange, kyonna kikolebwe. Banyabwe ne basibo, njagala obasaba buli awulira eddoboozi nno eryogerebwa, bino si bigambo bugambo byenzije mu Bayibuli. This is a word from the mouth of God, ebigambo eva mu kamwa ka Mukama waffe Yesu. Ng'alina amaziga ng'ekkanisa tetweteeseteese kubanga akomawo. Njagala kusaba wenna awulira ebigambo bino, kola kyonna kyekisoboka, kola kyonna kyekitwala. Oba okozesa ssente zo, oba okozesa mubiri gwo, kyonna kyekitwala okulaba nti obeerako n'omuntu gw'otegeeza ebigambo bino. Kola kyonna kyekisoboka. Nga bw'osobola okwalaatinga omuntu ku lw'ekintu ekimu, bannange kino kigenda kulokola omuntu okuva mu geyeena. Kubanga Yesu bw'adda n'asanga tuteeseteese, buli agenda okusigala okulekebwa mu lapu kyegenda okutwala, agenda kufiirwa. Kugamba ogenda kufirwa omwoyo gwo. Naye nkusaba oyo mulirwa nawo, ne bw'aba akuvumye, gwe mugambe ekigambo kimu, Jesus is coming back, are you ready? Yogera naye. Oba oli student ku ssomero, yogera ne student munno. Tukole campaign etabangawo, campaign gye bayita solo winning. Tusobola kukola campaign ez'ebintu ebirala zonna, ne tusala amagezi, ne tutenkanya okubanga tu reaching out for some ebikoma wild things, ebikoma wano ku nsi. Naye kino kya bwakabaka bwa Katonda. Let us do whatever it takes to see that tulabenga emyoyo ginunulibwa, abantu ba Katonda banunulibwa. Aŋŋambye nti nzijja okutwala ekkanisa etaliiko bbala newankubadde olufunyiro. Oba oli musumba, somesa obutukuvu n'obutuukirivu, teekateeka ekkanisa yo. Abantu abateekeddwa mu mikono gyo bagenda kubanjibwa. Bwekubaako n'omwabula agenda kubanjibwa. Tusomeseza obugagga, tusomeseza byonna tubisomeseza, naye leka tukozesa obugagga Katonda bw'atuwadde okulaba nga tumulokolera, tumugirayo emyoyo okuva mu geyeena. Banyabwe ne basebo, Omwoyo Mutukuvu ayogedde nange enkya ya leero, n'aŋŋamba I'm ready in my way. Sikyali wala, naye abantu bange tebakitegedde. Sikyali wala, ndi ne ku luggi, navuddeko dda, ntambula nzijja. Munteekereteekere ekkanisa, munteekereteekere omugole wange. Ekigambo kigamba nti agenda kujja ng'omubbi, teri agenda kumanya. Matayo ayogera 24 ayogera ku bigenda okubeerawo, enkomerero eryoke etuuke, lapuki eryoke etuuke. Obubonero tubulabye, abantu basaddaaka bannaabwe, abantu beekyaye, entalo ziri ng'entalo, byonna bibadde biranga. Naye kati tuvudde mu kulanga, tutuuse ku kye bayita reality of the game, tutuuse ku kye bayita reality of coming of the olw'okujja kwa Mukama waffe Yesu. Nkwegayiridde, nkusaba mu ofiisi w'okolera, awo w'otudde, mukyala wo, omwana wo, speak to them and be prepared. Let us wait for our master eagerly, nga tuli beteefuteefu. Luka 2:1 agamba,
mutunule keep at watch kubanga temumanyi kiseera temumanyi saawa temumanyi wadde dakiika wagenda okujjira nkusaba ekino n'emisana leka emmeeme eyo nga bw'olindirira okugaggawala nga bw'olindirira okufumbirwa n'obeera igale ng'olindiridde anytime going to bless you anytime going to give you a man bw'otyo bw'oba olindirira mukama waffe Yesu nga bw'olindirira ekyamagero nabbi kyakulagoddeko nkusaba busabi this is the season amaaso gaffe okubeera nga gatunuulidde eggulu eccupa zaffe okubeera nga zijjuzibwa amafuta amapya kyenva nkusaba mu linnya mukama waffe Yesu kyonna kyetusobola okukola kampeyini ku Shining Support Center etandise buli muvubuka yenna awulira nga oyagala okwegatta ku kampeyini gye tuyita soul winning gye tuyita Jesus is coming back are you ready you can join us you can contact me kyonna ky'osobola okukola ky'owulira nti osobola okukikola leka tulumbe ensi leka tulumbe obwakabaka bwa setaani tununule emyoyo oba kikwetagisa genda mu bbaala kubano nayo oba kikwetagisa genda wakubano nayo Jesus is coming back let us do what we are supposed to do let us do what we are supposed to do leka twangwe Bible gamba nti setaani ayongeddemu supidi era nga bw'olaba ayongeddemu supidi naye ate ffe kanisa tunafuye bunafuyi nkwegaide musumba gwampulira mutume gwampulira yongera mu supidi yesawa tuongere mu supidi tuve mutulo tubulire enjiri nga butajibulirangako oba wakikwetagisa kuwandika every day at least kozesa pen yo kozesa ekyo kyokozesa sindika message toleka bantu bo toleka abantu bo mu nyumba tobalagajjalira kubanga Bible ekyawandikwa kigamba nti omwa aliba mu kisenge omulala aliba mu fumbiro owo mu kisenge alitwalibwa owo mu fumbiro n'asigala lwaki asigala teyeteekateeka omulala aliba waggulu ku nyumba omulala aliba mu nnimiro owo mu nnimiro bali mutwala owo mu nyumba n'asigala lwaki oleka muganda wo okusigala nkusaba busabi amakya ga leero ng'owulira ebigambo bino preach to everyone diligently speedily nga bwetusaba omuntu okuva ayanguyirize ebyamaguru byaffe tumusaba atuwa omwoyo atwanguyirize mu kubuulira enjiri atwanguyirize mu kuteekateeka ekkanisa enoyo etali ekko bbala newankubadde olufunyiro mbaagala nnyo era mbalowoozaako nnyo eddoboozi ino bwe kiba kisoboka beerako ne muganda wo gw'olisindikira kino kiri rio kino kya ddala oba mulokole oba si mulokole oba mu protestant oba father oba mp oba president wa ggwanga nga oyina access eso omutuusaako eddoboozi ino limutuuseeko oba kabaka wa buganda oba queen wa bungereza yenna kasita abeera nga ayina omubiri nga toyagala mmeeme yegende mugeyeena muweereza eddoboozi lino Jesus is coming back oyinza okuba bali babiwuliddeko oyinza okuba bali babikubuuliddeko this is not a story it's a visitation from heaven Jesus is coming back. Jesus is already on the way. Jesus is already on the way. Banyabwe ne basewo, Jesus is already on the way. Whatever it takes, let us to obatutundanga, tubatutundamba ize tuina, tesigenda kutuyamba. Nga abantu bakanda bagwerede mugeyena, mbasaba busabi, wonacho nache chitwala. Ensi yonna okujira nga tujikomako. Abali mu technology abali wantu wonna ng'osobola okukoma ku nsi eno n'enjiri nti Jesus is coming back not Jesus is going to give you a car to give you a house ebyogenda bireka Bible gamba nti ensi yonna n'okujira kwayo bigenda kusaanawo naye ekigambo kyanga tekigenda kusaanawo kigasa ky'okulya ensi eno n'ofirwa omwoyo gwo kigasa ky'okulya ensi eno yonna muganda wo n'agenda mugeyeena oba musiraamu oba mukatuliki bonna tubabuulira enjiri Jesus is coming back I stay nsigadde nga nze omutume gava Samuel Rogers okuva ku Shining Prayer Center siranga sogera ku service Shining Star ebyo temuli enjiri kati enjiri okujjayo emyoyo giri gibule tubakunganya ne tubateeka mu makanisa temuli Yesu ayagala bantu kweteekateeka kujja tagenda kutwala bizimbe tagenda kutwala kintu kyonna agenda kutwala gwe omwoyo gwogwe kusaba busabe weteekateeke tandika n'obulamu obwo mukama abampeere nnyo omukisa munsaasire munsonyiwe bwe mba nkoze ensobi gye muli naye Jesus is coming back get ready
Get ready. Let us get ready. Oli ku Uganda News Updates, chobo ino kunkole anjiga kagambo subscribe, o commentinge, o likinge, ato sharinge. Mwebale nyo mwebale edala, sigadenzi lo jamalobozi.